at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1, Facebook, Big God Church Revival, and our YouTube channel, Big God Church. Thank you. Be blessed. You are watching Big God TV, feeding your soul, body, and mind. You can catch us on our social media platforms. 1. Twitter at Big God Church 1. Musibye mutya olunaku olwaleero kansuubire nti nno muli bulungi. Twebaza Mukama nate era abakuumye olunaku olwaleero. Tumwebaza abayisizza mu nnaku ezo zonna eziwedde mu wiiki ewedde okuva we twasemba okusinkana. Twebaza ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama. Olunaku olwaleero nate era tukumyewo ne puroguramu yaffe, puroguramu yammwe eŋŋanzi eyitibwa obulamu. Puroguramu obulamu ebeerayo buli lwa Mande okuva ssaawa 3 okutuuka ssaawa 4. Ebeerayo okuva ssaawa 3 okutuuka ssaawa 4 wano ku Big God TV. Nga puroguramu eno eyogera ku by'obulamu eby'enjawulo oba ku mbeera ze tubeeramu n'engeri gye tukola ki
gye tubeerawoko, eddagala ettonotono lye tusobola okukozesa, engeri y'okugemamu endwadde, engeri y'okwerabiriramu. So gwe wenna tweyunzeeko omulundi ogusooka, tuli wakyamu, oli ku program bagiyita obulamu eri wano ku Big God TV, era nkugamba ebeera buli lwa Monday okuva ssaawa 3 okutuukira ddala ssaawa 4 ez'akawungeezi. Olunaku olwaleero era nze Kibira Arnold nkomyewo nate okwogerako gye muli oba okubaako bye ngabanako nammwe. Nabagamba nti tulina obunyomero obw'enjawulo bwe tugenda twongeramu mu programu eno, naye nga tetunnatuuka ku bunyomero olwo. Olunaku olwaleero njagala nsooke neebaze ku basumba bange, abasumba bange abampadde omukisa okubeera nti nsobola okuyimirira okubaako nange ekyenjogera gye muli oba okubaako bye mbagamba eyo mu kiti ekyange kyendimu, kubanga buli omu alina kyagatta ku bwakabaka bwa Katonda. So olunaku olwaleero bw'oba oli eyo ng'olaba programu eno, kyenjagala olikinge era osharinge programu eno. Programu zino zibeerako kuno ez'obulamu zizze nnyingi, tuzze twogera ku infections, twogedde ku birwadde ebirala bingi nnyo nnyo ebigwa wansi wa infections, nti abantu bagenda mu ddwaliro ne bagamba infections, twogedde ku siriimu, bingi nnyo nnyo emabega eyo. Bw'oba olina programu yonna gye wamiisinga bambi, nkusaba genda ku mutimbagano ku kibanja kyaffe ekya Facebook page, otekemu Big God Church Revival, Big God Revival, ojja kuba otulaba, then oyite mu programu ezo, olikinge, osharinge, okomentinge. Owulira, bw'ona omala okukola ebyo ojja kulaba nga naawe okolaki, obaako kye weegaseeko, oba oyambye ffe naye ate naawe oba weeyamba mu ngeri emu oba endala, kubanga tuba tugezaako okuweereza nakulaba nti tuyamba bannaffe abali eyo. Ebigambo bino gw'oyinza okuba obimanyi munno nga tabimanyi, oyinza okuba nga gwe information eyo togyetaaga nnyo naye nga munno omulala ye agyetaaga. So tewanti kyandibadde kibi nti ogabanako ne banno abatamanyi kikigenda mu maaso. Olunaku olwaleero nabagamba nti tujja kwanga tutandika n'akanyomero kaffe. Akanyomero kano kwe tutandika nako kabeera kagamba nti okumanya emigaso egiri mu bintu bye tulya. Tujja kunokulangayo ekintu kimu kimu buli lunaku oba buli wiiki. Wiiki ewedde twatunulako ku migaso gy'amazzi mu mubiri, era abasinga abagategeera obubaka nabufuna, abamu ne bagamba abamu badde tebabimanyi. So tujja kuba tuteekawo akanyomero ako akasooka eddakiika esooka nga twogerako eri abantu nga tubannyonnyola emigaso egiri mu bintu bye balya, ebintu bye tunywa. So bambi mubeereeko mufube okulaba nga tugabana information eno. Programu eno ereetebwa ekuweerezebwa Big God Church. Big God Church esangibwa ku Mukape. Big God Church eno gye mbagamba church yanzikiriza ya kirokole, tukkiriza mu Yesu omulamu eyafa n'azuukira, ali waggulu eyatudde ku gwaddyo ogwa kitaffe ali mu ggulu. So tuli bantu abakkiriza. Programs zetusinga okukola ku TV eno zikwatagana nnyo n'ebyomwoyo, wadde kuliko n'ez'omubiri ng'eno kati bw'ogiraba. So bw'oba olina kyagala okumanya, programu nnyingi eziri omwoyo zibeerako from Monday to Sunday, n'eziyamba okukuza abaana, eziyamba okulaba ng'embeera zaffe zikola ki, zitereera, ebibadde mawulire, ez'emusic. Program tuyina varieties za program nyingi nnyo nnyo ku Big God TV, nja kuba zibayitiramu mu maaso awo gye tunaaba tugendera ddala mu maaso. Olunaku olwaleero mbadde njagala tunde ku kika twandikiyise mmere naye nga si mmere, naye nga waliwo ekika ekyebikozesebwa kye bayita cloves. Cloves buli awo zandibadde nga fruits kubanga biba bimuli gye babijja. Ebimuli bino biyina emigaso mingi, nnyo nnyo nnyo. Bu cloves buno bulungi nnyo eri emibiri gyaffe. Cloves zikola ebintu bingi nnyo nnyo, naye ng'ekirungo ekisinga mu cloves bakiyita, ekirungo ekisinga mu cloves bamuyita manganese. Mulungi nnyo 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 nnyo, ayambirako ddala ku bintu ebiwerako mibiri gyaffe. So gw'abadde atera oziyitako ng'oziraba, nsaba obutuule owulirize emigaso gino egya cloves, kubanga giyinza okubaako kyegikuyamba. Oyinza okuba ng'olina ekirwadde oba ekintu ekibadde kikutawaanya nga weetaaga okukola ki, okufunako obuweerero oba okufuna okuyambibwako.
migaso egimu kugisooka oba egimu gisobola okwogerako nti cloves zino ziri antioxidants. Antioxidants cloves zino ziyamba ku bantu bano abalina cancer cells, abantu abalina obulwadde obwa cancer oba obwakookolo. Cancer cells zitera nnyo okukulira ewantu wali acidic, so kati eno zino cloves ekirungo ekizirimu kiyamba okuneutralizinga environment eyo, so zisobola okuyambako mu kukendeeza oba okukakanyamu ku bulwadde obwo obwakookolo. Cloves zino era zezimu ziyambako ku baami abanafu oba batalina bulungi maanyi ga mu kisenge, osobola ozitabula n'ofuna fluid eva mu cloves nnungi nnyo nnyo, eyina engeri gyeyongera okuyambako. Omugaso omulala ogwa cloves, ziyamba ku diabetes. Okunoonyereza kulaga nti nno abantu abazinywako oba abantu abazikozesezza oba mu kugezesebwa okwakolebwa nti abantu abazinywa nga balina sukaali ng'ali waggulu kibaleetera okukola ki? Bwe baddamu okumupimako sukaali oyo aba akoze eki? Aba akendedde, oba aba takyali mu kigero kiri ekitiisa nga gy'aba atandikidde. Omugaso omulala gwosobola okwogerako ogwa cloves, cloves ziyamba okuboostinga immunity. Cloves ziyamba okuboostinga immunity. Immunity yo bw'eba ng'eri wansi, cloves ziyambako nti nno zikuyamba okulaba nti nno obusirikale obulwanyisa endwadde busitukamu ne buba nga tebukola ki? Mujja kunsonyiwa mukaawo. Ziyamba mu kusitula ku busirikale obulwanyisa endwadde mibiri gyaffe. So cloves ezo bw'oba ozirabye zeeyunire ddala kubanga nnungi nnyo nnyo. Abantu abalina okuwunya mu kamwa, cloves zino nnungi nnyo. Abantu abalina endwadde ez'ekibuno bambi cloves zino nazo muzeeyune, nnungi nnyo nnyo. Ziyamba ku mannyo ago, ebirwadde ebikwata amannyo, ebikwata ebibuno, cloves zino nnungi nnyo nnyo nnyo. Era tufube okulaba nti bambi oba osobola zifuna zifune, kwata tebaseera nnyo nnyo, tebaseera nnyo naye osobola ozifuna, kuba ekirala kyezikola zisobola okutta obuwuka. Kubanga abantu abakozesa nga bw'olaba nti nno disinfectants oba abakozesa sabbuuni ng'alimu cloves ziyamba okutta obuwuka obwo bubeera ku ki? Cloves kiyamba nti nno bwe ziba zivuddemu, bwe ziba ziyita ku lususu oba ekyo ekintu ekimu oba oil oba kinga gwe weesiigako, kitta oba ne kijjako obuwuka bwonna obusobola okuba nti bulaadira ku mibiri gyaffe. Ogwo nagwo era mugaso guli awo ogwa cloves zino. So ziyamba ku lususu okulaba nti lulabika bulungi nga bwe nkunyonyodde. Mu sabbuuni ow'enjawulo ziyambako okutta ezo infections. Zina emigaso mingiko nnyo nnyo, sola zimenya n'enjimalayo kubanga nga bwe nkunyonyodde nti nno kano akanyomero tuyitamu ku byokulya bye tukozesa byakunywa oba byakulya. Tweyanziza nnyo Twaha agambye zigogola enseke bulungi nnyo. Gugwo omugaso omulala. Cloves nnungi nnyo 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 mu kukola ki? Mu kuyamba ku bakyala na ku ndwadde ezo ezitera obbakwata naddala nga bagenda mu nsonga oba nga bava mu nsonga. Zigezaako bayamba nti zikendezaako ku bulumi obwo, sigamba nti zibujjawo oba sigamba nti n'oli bw'anaazikozesa zigenda kumuyamba aleme kufuna pain, naye ziyambako nnyo nnyo na mu kugogola ogwo omusaayi na biki biba bikoze eki? Ebiba bivaayo. Tweyanziza nnyo bambi abeegaseeko Blue Candle webale kutwegattako Twaha. Tweyanziza nnyo naawe olw'ekirowoozo kyo oba olwo contribution eyo Mukama akuwa omukisa. Tukyagenda mu maaso twogera ku programu yaffe obulamu. Tujja kuba tuinteractinga maaso awo nga tumaze okwogera ku kana akanyomero tugenda kwogera ku pregnancy. Oba olina ekibuuzo kyonna ekikwatagana n'okufuna olubuto, okubeera n'olubuto, okuzaala olubuto, ogenda kukiweereza ku namba eri ku simu yo, eri ku TV yo oba eri ku laptop yo oba ku simu yo. Weerizaako ekibuuzo ku 905348829123 kigenda kuba kikuddibwamu. This is a direct interactive show gye tugenda okuba nga tukola. Tino osobola okuwa ekirowoozo kyo, tusobola okuinteractinga ne tubaako bye tukola ki? Bye twogera ffenna
noyogera engeri gy'owulira olubuto engeri gy'olufunamu weetegeka otya gwoba obimanyi genda awo mu comment box ogende ng'oteekawo tugenda kuba tubiyita mu maaso awo naye tukyali ku migaso gya cloves nga bwe mbadde ngezaako bannyonnyola tugenda gendera ddala mu maaso n'okwogera ku pregnancy olunaku olwaleero so gwoba olina ekibuuzo olina kyoyagala okumanya tandika okuweereza ebibuuzo maaso awo tulabe nti tino tubiyitamu ffenna nga tuli ku mulamwa gwe gumu tukyagenda mu maaso mbadde nkyabannyonnyola cloves nti zikola ebintu bingi nnyo nnyo bulamu bwaffe ziyambako okuimprovinga liver health oba okuyamba nti nno ziyambako okusitula health oba mu Luganda nantyogedde batya okusitula embeera ey'obulamu eya liver ziyambirako ddala era abantu abatera zikozesa ebirwadde ebyo ebitera okukwata liver tebitera batawaanya nnyo era omugaso omulala kuba mu liver eno zisala amasavu zirina engeri gye zisalamu amasavu ne gaba nti no tegeetolola ku liver yo kufuna nti efuna obuzibu obulala naddala nga gundi ki bakiyita batya ng'obwandibadde nti obuzibu wabusibikira ne bwaba nti waliwo pressure y'okupampinga omusaayi nga guyita ku sayidi eyo eya organ eyo ey'omubiri gwo so cloves era ziyamba ku bantu naddala okuregulatinga hypertension nga bwe kugambye pressure ziyamba okusala ku masavu so kati bano abantu abalina omugejjo ziyambako nnyo okusala amasavu osobola okufuna bakiyita batya osobola okufuna cloves ezo n'ozisuza mu mazzi osobola ozifumbira mu mazzi ne zikola fluid oba gundi n'ozinywa nga zimaze okukola ki bw'osteeka mu mazzi gazikenenulamu okugyamu ebyo ebirungo bye twetaagamu osobola ozigaayo obugaaya ku lw'ekibuno kyetugamba nti bino ebirwadde eby'omu kamwa n'ekibuno osobola ka fluid ako kuzigyemu okulaba ng'okola ki ng'okanywa zikayambako nnyo bingi bye kasobola okukola ki nkugamba ziyamba ku sukaali zisobola okuyamba ku pressure eno ey'omubiri gy'omanyi hypertension nagambye zirimu manganese ziyamba ku ndwadde z'amagumba kubanga kizuuliddwa nti okunoonyereza kiraga nti no zirimu manganese mulungi nnyo okuyamba nti no ayambako okugumya amagumba oba abantu abalwala obulwadde obw'amagumba musobola okweyuna cloves zino nnungi nnyo nazo zisobola okukola ki okuyamba gwoba olina ekyo omugaso gwonna gw'omanyi oba health benefits of cloves osobola okuzituweereza wano ne tuzisomera abatulaba kubanga emigaso mingi nnyo gyonna sobola gino okolayo n'egimalayo mu programu eno kuba tuba tugenda kukola gundi programu ya cloves yokka olunaku lwonna wabula gwe oba olina gy'omanyi osobola okukola ki okugisindika awo wansi ku kibanja kyaffe ekya Facebook ne tugenda ne tuinteractinga ffenna mwembagambye nti no we are going to be interacting in this program so okusinziira okunoonyereza era kulaze ti cloves zino ziyambako ne ku bulwadde oba ekirwadde ekya ulcers abantu abalina ulcers nabagambyeko nti no ulcers zitera okubeerawo naye mu mbeera y'omuntu alina ulcers mu lubuto mubeeramu gastric juice nga acid w'omu lubuto naye aba yeeyongeddeko naye nga bwe nagambye nti no cloves antioxidants ziyambako okukendeeza ku mbeera ya acidity mu kifo ezo bwe ziba ziyita oba bwe ziteekebwa mu mubiri zikendeezako ku mbeera ya acidi eyo eba eriwo ne ziba nga zigenda kuyambako okukendeeza ku mbeera ya stomach ulcers oba zetwandiise amabwa ag'omu lubuto ekisembayo oba kyenandigambye nti bingi nnyo naye nga cloves nnungi nnyo nti ziyamba obutaganya buwuka kukula ku ngulu ne munda zirina engeri gye ziyamba n'okutaasaamu okulaba nti nno ebintu bino tebikola ki obuwuka tebukulira ku mibiri gyaffe oba munda mu mibiri gyaffe mwebale kuba balabi balungi mwebale kuba nti mukyakumidde ku Big God TV program bagiyita obulamu programu eno ekuleetebwa Big God Church in conjunction with Raising Hope International Friends. Raising Hope International Friends basangibwa Kamwokya, Kampala, Uganda.
bayamba ku baana oba ku bantu abalina ekirwadde ekya sickle cell. Gwe bw'oba olina ekizibu kyonna ekikwatagana n'obulwadde obwo ng'olina bye weebuuza, osobola okunoonya ku Raising Hope International Friends, ekibanja kyabwe ku Facebook kwekiri, osobola okufunako ennamba zaabwe, osobola okufunako endagiriro zaabwe, bo bajja kukulagira w'osobola okubasanga bakuyambe bakunnyonnyole by'oyagala okumanya ku bulwadde obwa sickle cell, bw'oyagala okumanya engeri y'okumanagingamu omulwadde wa sickle cell, oba oyina gwe weemulugunya gw'olowooza nti abuyina tumanyi wakutandikira, basobola okuyamba ku mbeera ezo zonna. So bambi mbeeyune basobola obbayambako. This is an NGO, si kitongole ntino kya gavumenti n'ekikwasaganyizibwa abantu ab'enjawulo abasobola okuyambako mu ngeri ey'okunnyonnyola, okusomesa engeri y'okubeerawo n'abantu abo abalina ekirwadde ekya sickle cell. Temubadduka nabo bantu balamu, basobola okukola ki, okubeerawo naffe ensi eno nnene ennyo ffenna sobola ogibeeramu. Nti ebintu ebisinga bitugenda okuba nga tugerako mu puroguramu eno bingi nnyo naye nga temwerabira nti nno cloves zino nga bwe mba nnyonnyodde nti zirina emigaso mingi nnyo, zirina emigaso mingi mu bulamu bwaffe. So munnaye gwe oba oli eyo ng'oyagala okwongera okumanya ebikwata ku cloves, osobola okusindika gundi, osobola okusindika message ku namba eri ku screen yo netukwongera ozikunnyonnyola, kubanga bwe mbagambye tetusobola kunnyonnyola kawonvu nakala, wabula ngezaako bawa ebimu ku bikulu bye tusobola okukola ki, okumanya ku bintu bino bye tukozesa oba bye tubeera nabyo mu bulamu obwa bulijjo. Abantu abamu tulina ebintu bye tulina bya mugaso naye tetumanyi, twagala tulinde batuwe ki, batuwa amakerenda. Naye puroguramu eno lwaki tugezaako gibawa, tucreating awareness, tukendeeza kumujjuliriza mu ddwaliro, twongera ku magezi gammwe ag'okumanya ebituluma, tumanya ku bintu bye tusobola okukozesa ewaka biyambe okendeeza ku ndwadde n'otuwuma emibiri gyaffe nga miramu. Kati bannaffe ab'oluzungu, I was talking about in the first part of our program that since last week we began a section in our program we should be talking about things that we use in our normal life. For example, fluids or liquids, be it oils, be it liquids that we use in our daily lives, and foods, their importances and how we can apply them if applicable. So now today we are talking about cloves. Cloves, we said they have several benefits. But we shall talk about a few of them. Cloves are good and they can help regulate blood sugars. Research has shown that if a person has got diabetes and they are given meals that contain cloves or diet that contains cloves, these people are found to have a reduction, or there is a reduction in the blood sugar levels. So cloves are good or are so beneficial for people who have got diabetes. These cloves can also be used to regulate blood pressure or hypertension. Cloves reduce fatty acids. There is a way they break down these fatty acids and thus leading to a reduction in the effect of hypertension in the body. They may not get fully rid of the problem, but they may help you control or prevent you from going to that stage of hypertension, which is fatal. The other use of cloves can be used to maintain a good or a normal flora on your body. For example, if you use clove oils or oils that contain cloves, they are good in maintaining health, a healthy skin. Cloves can also be used to control the effect of stomach ulcers, because given that they are antioxidants, these cloves help to neutralize the acidic medium. In the due course, they control the effects of stomach ulcers, or what we could call peptic or duodenal ulcers in your body. These cloves can also be used to control
the spread or multiplication of cancer cells within your body. How do they control it? I've told you before in our previous programs. We talked slightly about cancer. We shall talk about cancer later on in other programs. But these cancer cells multiply or tend to live in an acidic medium. But this being an antioxidant, or it tends to neutralize the environment of these cancer cells, thus reducing the multiplication rate and making them or reducing their effect in your body. There are several functions of cloves in our bodies. There are several functions of cloves in our bodies, but these functions can be got when you go read more about cloves. You can Google the uses, you can read anywhere, continue to learn more, because given that they have got health benefits, they have also got side effects. When you overconsume or when you take higher amounts, especially in the young children, it is found out that these cloves have got side effects. Some of the side effects can be even coma. Children go into coma when they take these clove oils in raised amounts. So be careful when you're giving these cloves to young children, please. Okay, so be cautious when you're giving cloves to the young children. Okay, so we are going into our next part. The next part of this program, I've told you that the first segment of our program is basically about our health and what we are supposed to eat, how we use it, and how we apply it. If you want to prepare a clove juice, what you do is simple. Get cloves, leave them overnight in water. The nutrients, which is magnesium mainly, manganese, is filtered out of those cloves, and you can take that juice, or that let us call it juice. You can take that water containing the clove filtrate in the morning. Okay, the other way you can prepare cloves, you can cook it. You get water, cook it for around 5 to 10 minutes depending on the heat source that you're using. If it's just get around 5 to 10 minutes, you cook those cloves, then get that fluid. You can make it like tea. You can add some green tea, that is also good, and it has multiple benefits. You can add ginger, that is also better. You can add lemon. There are so many things that you can add onto the cloves. You make your tea, which is good. Actually, some people call it a summer fruit or a summer tea spice, the clove. So it has got so many ways of preparing it. You can chew these clove seeds, like, let me call them flower. Actually, they are flowers. You can chew these cloves in your mouth, keep it in your mouth. You chew it along the way when you're going to your work, but it has some funny smell, though it doesn't smell that bad as compared to things like garlic, but it has some funny smell. So after using it, maybe it's better you use it when you're not going to use a public space, because it has that odor that it gives out. It's not that bad, but it may be irritating to somebody who you'll be talking to, or to your customers that you may be attending to. So keep that in mind. But it is good. Or you can do it later after work, when you're going home, towards going home, or early morning, so that you keep it within you. You get its ingredients. They are so good for your body, and they may help you prevent some of the alignments. So abooluganda tuddayo twali twogera ku cloves nga mbanyonyola engeri y'okuzikozesaamu. Osobola ozifumba nga caayi, oba ofumba amazzi n'oziteekako n'ogattako mu jjaaja na biki ebirala ne zikuyambako n'ozinywa. Osobola oziteeka mu mazzi n'ogaleka ne gasulawo, n'okera n'onywa juice ogwo gwe gaba gakoze, n'omunywa bulungi ku makya oba n'olweggulo, depending ku kiki ky'ogenda okukola. Cloves zino ziyamba n'okusala amasavu ag'olubuto, nga bwe nabagambye nti ziyambako ku kibumba obutabeerako masavu. Amasavu ago gayamba
sorry, cloves zino ziyamba okusala amasavu. Abantu abaagala okusala omugejjo, cloves zino mwandizikozesezza nnungi nnyo, ziyambira ddala. Osobola ozikozesa ne zikola ki? Zisala amasavu ag'olubuto. Osobola ozifumbira ku caayi n'okuteekamu kalemon n'entangawuzi ne bikuyambako nti nno osobola okunywa liquid eno ku makya n'olweggulo. Zina engeri gye ziyambako okusala amasavu nga tukozesezza ddagala oba makerenda. Tukyagendera ddala mu maaso n'okuweereza puroguramu yaffe eno bagiyita obulamu ebeerawo buli lwa Monday. Njaga okutwala omukisa guno okwagaliza Big God Church International Revival Ministries Istanbul olunaku olwaleero 5 October oba 5 ogw'ekkumi 2020 tuwezezza emyaka 6 nga tu operatinga nga tuweereza Mukama. So bambi yenna asobola okuweereza obubaka bwonna osobola obuweereza ng'oyagaliza Big God Church International Revival Ministries Istanbul. Tuwezezza emyaka 6 nga tuweereza Mukama, tetuddanga mabega okuva gye twatandikira, naye ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama. So yenna asobola okutuweezayo obubaka obutwagaliza okweza emyaka. Our 6th anniversary is today. Today is the 6th anniversary. Today marks the 6th anniversary of Big God Church International Revival Ministries Istanbul. Okay, tubagaliza oba tweyagaliza omwaka ogw'omukaaga omulungi wadde gubaddemu covid naye ffe Mukama atulagiddemu ekisa. Ababeera ku Big God mumanyi biki bitufunye mu mwaka guno, era ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama. Twebaza mwenna abaliko abalaba, mwebale kutwagala, mwebale kubeerako, mwebale kusharinga programu eno. Tukyagenda ddala mu maaso baganda bange. Olunaku lwaleero nabagambye tugenda kwogera ku pregnancy oba lubuto oba mbuto, gwe nga bw'oyagala okiyita oba bw'osobola okukiyita. Olubuto ffenna tumanyi olubuto tugenda kwogera ku lwa mwana, tugenda kwogera nti twogera ku lwa ulcers oba biki. Olubuto tugenda okwogerako lwa mwana. Olubuto lw'omwana ffenna tulumanyi, abantu bamanyi engeri gye bafunamu embuto. Omwami n'omukyala we beegatta basobola okufuna ki? Olubuto. Nkugambye topiki ya leero tugenda kwogera ku pregnancy. Bw'oba oyina ekibuuzo ky'obuuza, oba oyina ky'oyagala okumanya, bw'oba oyina enteesa gy'owa, giweereze ku Facebook page yaffe. Tujja kuba tulaba ki? Tulaba obubaka bwo era tujja bubasomera kuba tuli live. Embuto abantu waliwo eyambuuziza nti olubuto, how do you prepare for pregnancy? Linda Maya we bali kutegattako. Preparing water for pregnancy. Wowe planning okufuna olubuto osooka n'oyogera ne patanawo oba ofunye mu mwagalaawo ne mulaba engeri gye mugenda okukola ki? Okulabirira olubuto ne mukola enteekateeka kitwandiise ng'eyandibadde nga arrangement ne engeri gye mugenda okufunamu olubuto luno oba engeri gye mugenda okulabiramu olubuto luno. Olubuto lulina series oba kyetwandiise trimesters oba ebitundutundu bya mirundi 3. Naye nga tunatuuka ku lubuto, kiki ekyandikoleddwa? Ki ekyandikoleddwa ng'omuntu anoonya olubuto? Kyoba ekyanditandikiddwako? Ekikulu ekisooka wandibadde olaba omusawo n'asooka akeberako omukyala ng'ogenda kufuna olubuto. N'omwami kirungi nnyo ne mugenda ne mukyalawo ne basooka babakeberako. There are several tests that are supposed to be done or that can be done. Abantu abasinga tetufa ku bintu bino. Ogenda bugenzi ng'ogamba njagala kufuna lubuto, naye waliwo ebintu bingi nnyo bye tusobola okukola ki? Okutandikirako okukebera oba okunoonyeza mibiri gyaffe ne tulyoka tugenda ku stage ey'okufuna olubuto. Ebintu ekyandibadde ekikulu ekisooka waliwo okukebera akawuka ka mukenenya. Partners mwenna mwandigenze w'omusawo, mwenna ne babakebera buli omu mu ddwaliro, mwenna ne mugendera wamu omwami n'omukyala ne babakebera mu ddwaliro limu. So si bino nti gwe genda bw'ona ovaayo nange nja kgenda oba gwe weekebeze nze nja kwekebeza. Kino kiyamba okuuma omwana wammwe nga mulamu, kuba naye si kirungi bambi okuwaayo omwana okulwala oba okuzaalibwa nga ki? Nga mulwadde. So bambi kyandibadde kituufu ne tugenda ne twekebeza nga tunnaba kulowooza kufuna ki? Lubuto luno. Bw'omala okulowooza nti n'ogenda okufuna olubuto, omaze okwekebezaako kakamukenenya, still osobola okugenda n'owekebeza oba kye tuyita obulwadde bwa hepatitis. Butawaanya abaana nabo babukebera mu lab. Ne mugenda ne babakebera sickle cell sickle cell nga obulwadde ng'ekirwadde nakyo ne mumanya status bwe muyimiridde. Ne babakebera
endwadde ez'ekikaba oba tetwandiyise STI ne STDs ne muzongi ne mwongera okumanya wawe muyimiridde. Bino byonna tubikola oba lwaki bya mugaso nnyo nti biyamba okutuuka nti gw'ogenda okufuna olubuto nti olubuto terugenda kubeera ku bulabe naawe omuzadde alina olubuto luno tugenda kutawaana nnyo nti no omukyala ow'olubuto immunity ebeera wansi. Immunity eno weebeera wansi alumbizibwa buli kimu so kati bino ebirwadde waafuna olubuto nga weebiri jjukira obusirikale bugenda kukendeeramu amaanyi bijja ku affecting olubuto oluusi biyite miscarriage oba olubuto okuvaamu so tugezaako okulaba nti aliisi osooka n'okebera omubiri gwo n'omanya gwe omukyala guyimiridde gutya naye nga kiyambibwako n'okumanya embeera oba status y'omwami ayimiridde atya then ne musooka mumanya nti muyinza n'okuba nga mugezezzaako ng'omwana takola ki omwana tajja so bino byonna ogenda bimanyira mu ddwaliro nti nawe omusajja bakwakisezi basobola okukola ki okukeberako ne balaba embeera yeeyimiridde etya spam count eri etya biki ebiriwo naye ffe abantu abamu naddala ensi ez'abaddugavu bino ebintu tutera kubifaako tugenda bugenzi kasita bakola ki bagamba okuzaala gweoyagala kugenda bugenzi kuzaala so si kibi naye nandirowoozeza nti kyandibadde kirungi n'ogezaako okumanya ebintu bino nga notuuka nti no mufumbo ogenda kumanya nti omwami asobola okuzaala osobola okumanya nti n'omukyala alina ekizibu ku n'abaana alina okukola ki nti ebintu ebimu bibeerawo nga naye bisobola okutangibwa nga bukyali oba abakyala abalina incompetent cervix nga n'abaana nayo tesobola kuwanirira mwana so oba ofunye okukeberebwa kuno n'okusomesebwa kubanga bw'omala okukeberebwa osangibwa n'ekizibu wabeerawo okusomesebwa buli lw'osomesebwa omanya ki ky'olina okukola buli lw'omanya ki ky'olina okukola kikuyamba okuuma olubuto lwo ne lukula ne lugenda mu maaso ng'oli bulungi oba n'ogenda okutuuka okuluzaala nga tofunye buzibu bwonna so bambi ebintu ebyo byenjogeddeko tufuba okulaba nti tugenda mu malwaliro nga tutegeera okufuna embuto bw'oba ogenda okufuna olubuto weetegeke genda n'omwami wo musooke mutuule mukyogereko mukole pulaani bwe mumala okukola pulaani then mugende mu ddwaliro mufune okukeberebwa okwo gwe mugenda okufuna kujja kubayamba nnyo kujja kuyamba omwana ali mu lubuto okulaba nti naakola ki nti azaalibwa nga mulamu bulungi ate namwe tajja batawaanya ko omwana gw'ozaala nga mulamu tugenda muteekamu ssente nnyingi nnyo tinaagenda kukola ki nti agenda kujjanjabibwa ate atandikidde ku macupa ate simanyi bagenda kumubika yesu bisobola okubeerawo bino byonna nga bamaze okukola ki nga bakukebedde naye nze amagezi gembawa nti oba opulaninga okufuna olubuto kyandibadde kirungi n'ogenda mu ddwaliro n'ogerako n'omusawo wo n'omunyonyola lwaki oyagala okufuna omwana waakumeka n'akubaako amagezi gakuwa ag'ekikugu n'otafuna bufunye lubuto kubanga si yajja oddukuteekamu nayinza okubaako byakugamba ebisobola okukuyamba n'otuuka ekiseera okuzaala ng'okimanyi abantu abamu bayinza okwagala okuzaala kankuwa example ng'alina ekizibu nga bw'olaba obulwadde bwa sickle cells naye ng'alina abaana bazaddeko for example nga mulimu kala ali infected mulimu carrier musawo nagamba chances z'okuzaala omwana omulala sikira weeziri naye n'ez'okuzaala omwana omulamu weeziri so naawe n'okibalamu naye nga ugamba naye nina omulwadde bwefunayo omulwadde omulala ajja kumusaba n'ogamba oba kale katukome ku ono oba kale katukole ki katukigendemu tweyongereyo nga tumanyi ki kyetugenda okusuubira nga tekigenda kukwata by surprise abantu abalamu muyinza okubeera abalwadde twakyogerawo mu mayiga nga twogera ku siriimu ng'osobola okutangira omwana oli mulwadde omusajja mulwadde naye mwagala okuzaala oba temuzaalangako musobola okutangira omwana okufuna obulwadde kubanga engeri zonna weeziri ezisobola okubayambako okukola ki okutangira omwana oyo ne muzaala nga muli positive omwana ng'ali totally negative n'abeera n'obulamu obuli nnomu n'andaba nga tatandikira ku ddagala so wabeerawo ebintu bingi nnyo ebibeera mu preparations naye nga biriko okutandikira ku mmwe mwembi ba partners okutuula ne mwogera ne mukkiriziganya ku nsonga emu ne mugenda eri omusawo n'ababuddaabudda gwe twandise kansala babeera mu malwaliro n'abannyonnyola ki kye mwetaaga okukola ne munnyonnyola omwana gwe muzzaako mutandika butandisi oba muzza ku mwana bwe muba mugenda kuzza ku mwana ali mu mbeera ki kyandyetagisiza okumuzzaako kati so ne mufuna amagezi ago ag'ekikugu
lwaki ntandikidde eno yonna njagala kubalaga nti nno eno process y'olubuto si yagenda kwebaka kufuna olubuto naye waliwo ebintu ebyandibadde bigobererwa wadde nga mu nsi ezikyakula abantu bino tetutera kubifaako olya ogenda bugenzi ng'okola ki ng'ofuna olubuto naye nga byandibadde bya mugaso ffenna twandibigoberedde byantuyambye okubeera n'abaana baffe nga balamu nga tusobola okubalabirira ate nga bali mu mbeera ey'obulamu ekola ki eyeeyagaza mwebale kuba nti mukyalaba puroguramu eno obulamu mwekuumire ku mukutu guno tukyaliko nnyo tukyaliko ddala tukyabaweereza mujja tusonyiwamu nnyo mujja tusonyiwamuko katono olw'ensonga nti nno ekifaananyi kyekwatakwatamuko naye ebyuma by'omuzungu mubitegeera naye tukikolako mu ddakiika ezitali zeewala ebifaananyi bijja kuba bitereera tukyagenderera ddala mu maaso ne puroguramu yaffe obulamu kati omuntu ayinza atya okutegeera ebyo byonna tubimaze oweetegese otegeera otya nti ndi lubuto otegeera otya nti ndi lubuto olubuto nabagamba engeri gye lujjamu omusajja aleeta enkwanso n'omukyala n'aleeta wabeerawo ejja okuva mu mukyala ne paati eva mwami we byegatta wamu bisobola okukola ki okufuuminga kye tuyita eyandibadde ng'omwana mu lusawo tetukiyita mwana naye kifuuminga eyandibadde nga omwana kale katumutaminge ng'omwana mu lulimi okugamba olulimi olwangu kikola omwana ne sigenda kikunyonyola mu Luganda kuba ekigambo ky'Oluganda simanyi kigenda kutegeeza kigambo kya Luzungu omwana we bwafuumingibwa ng'omukyala aleese paati n'omwami beegase ekifuumingibwa abeera mwana omwana we bwafuumingibwa akulira mu mukyala ne tugamba nti omukyala akoze eki afunye olubuto kasita wabeerawo fertilization oba ejja okwegatta n'enkwanso nga tugamba nti omukyala akoze eki afunye olubuto kati olubuto luno we lujja omukyala lumalira wiiki 40 lumala wiiki 40 abantu abatera okugenda mu ddwaliro babawo ebipande ng'olaba bawandiiseeko 10/40 naye nga on average 39 to 40 weeks olubuto luno ze lulina okukola ki ze tubala oba ze tutera okubeera nalwo engeri ki gy'oyinza okumanya nti nno oli lubuto obumu ku bubonero obulaga nti nno olubuto abakyala abaliko bambi mbeebaza okuba nti nomula puroguramu eno Shanice Morin weebale kubeerako ng'olaba Evelyn Kajumba weebale kulaba byonna gy'oli Linda Maya weebale kulaba Blukanda weebale kulaba n'abalala bonna bambi abalaba nga tebataddeyo comment tikubalaba wano nammwe mbeebaza okuba nti nomulaba puroguramu yaffe Mukama abampeere omukisa omukyala Twaha naawe weebale kuba nti olaba otegeera otya nti nno olina olubuto ngeri nnyingi z'osobola okutegeera nti oluyina naye buno obubonero bwengenda okuwaako bwe bumu ku bwo sigamba nti no bwonna ogenda kubufuna naye bwe bumu ku bwo akabonero akasookera abantu abasinga kyemuyinza okuba nti mumanyi nti omukyala bw'abuuka ensonga ze oba bw'atalwala mwezi obutalwala mwezi kisobola okulaga nti oli lubuto naye ate si kyekiraga ti nno tekiri fully diagnostic nti nno bw'oba omisinze period oba olina n'olubuto abantu abali mu nsi ng'okyusizza weather osobola okumisinga periods olw'embeera nti no waliwo enkyukakyuka y'obudde osobola ozimisinga tekitegeeza nti olubuto naye ng'ate okumisinga periods abakyala mukimanyi etera okubeera sign oba ale sign eyaki eraga nti oli lubuto ate n'abamu tebazimisinga nazimisinga era gwalinda okumisinga gundi ojja kwekanga nti olubuto osana oddulwalirako ebiseera ebimu naddala abakyala abazaddeko basobola okulwalira ku mbuto ezo n'agamba nti nsigadde ndwala naye nina embeera gye sitegeera naye agenda okukeberebwa ng'akola ki ng'alina olubuto abakyala abamu bafuna okufuna emmeme okubasinduukirira oba kye twandiyise nausea abalala basesemera ddala nga bo tebafunye bufunyi mmeme kubasinduukirira abamu basesemera ddala
olubuto olwo nga luyingiddemu. Kati ekiviirako embeera eno nga bwe nkugambye nti obubonero bungi bingi ebirwadde bisobola okuleeta okusesema mu muntu, bingi ebisobola okuleeta okusinduukiriza emmeeme, ebiwuka bisobola okusinduukiriza emmeeme, ulcer zisobola okusinduukiriza emmeeme, endwadde endala nazo nnyingi nnyo. Omusujja gusobola okuleetera okusesema n'okusinduukirirwa emmeeme. So bingi ebisobola okubeerako, naye nkuwaako obubonero obumu kw'oyinza okugamba nti nyinza nno okulabika nti nno nkoze eki, nti nno ndi lubuto. Tunagenda mu maaso, Blukanda abuuza kiva ku ki okuvaamu embuto nga lukyali luto? Tugenda kukituukako mu maaso eyo, miscarriage tugenda zoogerako. Musindike ebibuuzo byammwe ku kibanja kyaffe ekya Big World Revival, tugenda kuba tubibaddamu mu maaso awo katono. Badde nkyagala njogere ku bubonero buno omuntu ngeri gy'ategeeramu. Njogeddeko ku missing periods ne mbagamba kisobola okuba kamu ku bubonero obulaga nti olubuto, okufuna emmeeme okusinduukira oba okusesema, okufuna olusujjasujja, okeera owulira olina olusujjasujja, olumizibwa buli wamu ennyingo, kisobola okubeera akamu ku bubonero. Osobola okufuna ekifuba ne ssenyiga naye nga tomanyi gye biva, tubadde mulwadde oli awo, kisobola okuba akabonero akamu ku bw'olubuto. Osobola okubeerawo n'ofuna okuzimba ebigere nga bibadde tebizimba, tolina kirwadde kibadde kikuluma, ogenda okulaba ozimba ebigere, kisobola okuba akabonero ak'olubuto. Osobola okubeera okutandika okutangaalirira oba okutangaalira, simanyi oba kigambo kisawundinga ng'ekivuma naye wenna n'opeeruuka, kikasobola okuba akabonero ak'olubuto. Obubonero bungi nnyo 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 abakyala abaliko, nsaba mumpe ku bubonero bwe mulaba. Osobola okufuna omutwe oguluma, gusobola okubeera akabonero ak'olubuto. Kasobola okuba akabonero ak'olubuto. Osobola okufuna mood change oba mood swings. Biyinza okuba bino byonna tebirabise naye nga mood yo ekyukakyuka buli kiseera, ofuna kasunguyira, okufuna kasunguyira, bintu bitono nnyo bikujjako naye ate ng'emabega si bw'obadde. Kugamba mood yo ng'ebuuka ate eshiftinga buli kaseera from one end to another to the extreme. Tino n'ebintu abamu bafuna okuwunyiriza ennyo, ng'abeera wana awunyiriza kye bafumbye emitala eri, n'agamba mpulira bwe kiti. Abantu abamu beetamu ebifo ebimu, n'agamba wano saagala kubeerawo wampunyira bubi olw'ensonga nti no gundi ye yasimeera ebeera eri waggulu. So bingi ebubonero busobola okulabirako omuntu ne tugamba nti naakoze eki, tyafunye olubuto. Abamu bongera ku weight, beeyongerako ne bagejja, ekyo kyo kiri evident naddala olubuto nga lugenda lukula. N'abamu ne luba terunnakula, kikola ki? Kiba kisobola okulaga nti n'omuntu ali lubuto, wadde tekiri conclusive nti n'okiraga nti omuntu ali lubuto. Nebaza bambi mwenna abaliko, Shanice, Maureen, Evelyn Kajumba, Blue Candle, mwebale ku bye mubadde. Blue Candle abuuza kiva ku kyokuvaamu olubuto nga lukyali luto, tugenda kiddamu. Banga ki omukyala wasobola okuzza ku mwana, nakyo tugenda kukiddamu. White bright eyes, bad smell. Mukyala Evelyn Kajumba ye alabika mukyala Musumba atugambye nti nno abakyala bafuna amaaso agatangaalirira, bw'olaba ebigundi zino emmunye zeeruka, then bafuna ekisu ekibi. Weebale nnyo, weebalire ddala. Oluusi ekyo nno kiva ku bugayaavu, abamu bawulira nti tebaagala kunaaba, simanyi baagala kukola ki. Bintu bingi nnyo abakyala muliyo mubimanyi, simanyi bayo ya ttaka lya ttooyi, mubimanyi abakyala ebyo mutera okwagala oba ebitera okubeerawo ng'owulira embeera etandise okukyuka n'otandika okwekenya n'ogamba nno nyinza okuba nga ki, nga ndi lubuto. So obubonero bungi nnyo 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 nnyo. Abamu bafuna ekikeeto, abalala bafuna obutafuluma bulungi oba kyetwandiise constipation, abalala bafuna okulumizibwa mu ndira eno wansi, kubanga wabeerawo nabaana beefunye uterus beetandise okukola ki, okugejja n'okustretchinga, olw'ensonga nti muba mulimu ekintu ekiyingiddemu oba ekirimu. So obubonero bungi nnyo omuntu kwasobola okulabira nti nno ali lubuto. Abaliyo mwenna gwe ng'olina akabonero kola ketuleseeyo bungi nnyo, sigenda kubumalayo mu puroguramu eno, naye tusobola okuboogerako ne tuinteractinga. Nabagambye nti nno
programu zino zigenda focus so interactive mutino tubuulira kyomanyi ne tukuwabula bwe tubaako kye tumisinze naawe n'otuwabula tulabe nti notusomesa abantu bambi aba tebamanyi oba naddala aba tebannatuuka mu mbeera eyo nti bagenda ogituukamu babeere nga bamanyi ki ekibeerawo nakyo ekyokukola. Omuntu yabuuza nti lwaki ekibuuzo kyabadde kivako ki okuvaamu embuto nga lukyali luto. Bintu bingi nnyo ebisobola okuvaako omuntu okuvaamu olubuto nga lukyali luto. Bintu bingi nnyo ebisobola okuvaako omuntu okuvaamu olubuto nga lukyali luto. Abakyala abakola abortion oba abakyala abajjamu embuto batera okufuna obuzibu nti bw'aba olubuto lubaaluggisaamu byuma naafuna okukosebwa ku nnabaana asobola okufuna obuzibu ne cervix. Cervix gwe gwandibadde nga ekintu ekiggala oba ekiyingiza eri munda mu nnabaana gwandibadde oba ng'omulyango oguddawa mu nnabaana. So bw'afuna okukosebwa mu kitundu ekyo ekya nnabaana oba mu kitundu ekyo eky'omubiri gwe asobola okufuna obuzibu nti bw'atuuka okwagala okufuna olubuto luyinza okuvaamu kuki ku myezi emito oba oluusi musawo tuyinza okugamba nti omuntu alina incompetent cervix. Tino bw'afuna omwana jjukira atandika nga kabubi nga keekutte waggulu ku uterus, bwe kamala okwekwata ku uterus bwe kati waggulu bwe kigenda kigejja kifuna weight. Bwe lugenda lugejja tikasita afuna weight yonna mu uterus nabaana eri etandika okuba nga yeggula toluusi kimuviiramu okubleedinga olubuto ne lukola ki ne luvaamu. So bingi ebisobola okuvaamu naye kino kyenkuwaddeko awo nga bwe tugenda okuba nga tugenda mu maaso njagadde nneme okulekeraawo leero kuba puroguramu eneetera okutuuka ku nkomerero. Ebibuuzo ebyo tugenda kubiddamu byonna mu bulambalamba naye njagadde kuwaako nti oleme gamba nti banzizeemu ku kibuuzo kyange. Kisobola okubeera okuva ku incompetent cervix. Omukyala omu ayinza okubeera nti nno era nga bwe nkugamba incompetent cervix yeba eri general term naye nga kisobola okuba nti bintu bingi ebivaako incompetent cervix. Waliwo abakyala abazaala ennyo nabaana n'aba nti takyasobola kuwanirira baana. Kati bw'aba takyasobola kuwanirira baana buli lwafuna olubuto aba alina okugenda n'alaba omusawo ne bamuteekamu akaweta ne kayamba okukwata nabaana eno nti bw'aba anaatera okuzaala baddayo ne bakajjamu oba ne bamuyamba okuzaala akaweta ako ate ne kalema kukosa mwana gw'agenda kuzaala mu kiseera ekyo kyaki ekyokuzaala. Eyo nayo nsonga emu ku ebyo ebisobola okukola ki abakyala abazaala ng'oba nga azadde nnyo omubiri gunafuwa ng'era naye bw'olaba nti nno bw'onaanoola ennyo olabba bbandi etuuka ekiseera neeba nga tekyasobola kuddayo mu mbeera yaayo entuufu. Oba tekyasobola kuddayo mu mbeera yaayo entuufu oluusi efuuka eba etuuse ku kitwandiise oba elastic limit ng'enaanuukidde ddala. So abantu abo nabo batufuna ekizibu nti nno ko bw'omala okuzaala nabaana yeerina okwegatta. Naye kati bw'oba osobola okumala okuzaala nabaana neesigala ng'ekola ki ng'esigala eyasamye kisobola okuviiramu obuzibu. Abakyala abalina obulwadde nga bw'olaba kansa ow'omumwa gwa nabaana naye akola ki asobola okufuna obuzibu mu kuzaala kuba ogwo omwoyo guba gukoseddwa. Bingi ebisobola okubeerawo. Abakyala abafuna okuyulika nga bazaala abaana ne batakolebwako bulungi nabo basobola okufuna obuzibu okusitula olubuto so ne baba nti embudde eziddako zivaamu nga olubuto lukyali luto. Bingi nnyo byesobola okunnyonnyola ku muntu avaamu olubuto nga lukyali luto. Byonna sisobola bimalayo okuggyako nga tuzze nti tugenda kwogera ku ebyo ebikola ki ebivaamu. Naye simanyi oba ngezezzaamu okuddamu oba mu byenjogedde ofunyeemukko ekiyinza okuba nga kiviiriddeko oba okusinziira ku ekyo gwe kyobadde olowooza oba kyobadde oyagala okumanya nti bintu bingi nnyo endwadde zennyini ez'ekikaba zisobola okuleetera omuntu okuvaamu olubuto nga luto nga bw'olaba kabootongo mu Luganda bamu bakiyita tulagenda n'awulira nabbuguma n'aleeta olubuto okuvaamu. So bintu bingi nnyo ebisobola okukola ki okuvaamu. Omusujja gwennyini gusobola okugyamu olubuto n'endwadde nazo zisobola okugyamu olubuto. So bintu bingi nnyo. Domestic violence bano abantu balwanira ewaka omukyala ali lubuto basobola omukuba n'atuuka ekiseera nga takyasobola kuwanirira lubuto olubuto ne luvaamu nga lukyali luto. So ku nsonga eyo omukyala Blue Candle
simanyi nti nkuzeemu bintu bingi nnyo ebisobola okuvaako embeera y'omukyala okuvaamu olubuto kakisinziira wa wooli oba naki kitubaddewo mu kiseera ekyo naye nga bw'owulira ekintu kyonna oba any bleeding ku any stage of pregnancy nga si yakuzaala ne bweba yakuzaala genda mu lubuto naye gaba amazzi nga ge gakuvuddemu fuba okulaba nga weeyuna eddwaliro okeberebwa omusawo nti ebiseera ebimu basobola okubeerawo bleeding oba ki ekintu nga kiri kyakatandika ne kiziyizibwa omusawo bw'oba ogenzeyo n'ofuna obulwadde omuki n'ofuna okuyambibwa nga bukyali oba pressure eyajja n'embuto oba pressure ejja mu bakyala ab'embuto naye esobola okuleetera okuvaamu olubuto nga lukyali luto waliwo ebintu bingi nnyo ddala nkugambye nti nsobola obikunyonnyola ne tusula nawo naye kansubire nti byenkuwadde omusobola okufunamu ekimu ku ebyo by'obadde oyagala okumanya bwe muba temuliimu era ojja kutuliza ekibuuzo ekyo nyongere okukirambulula oba nakyo tujja kikolera puroguramu ebiviirako omukyala okuvaamu olubuto nga luto naye nga ngezezzaako okuwona ku buli kimu mbiyitamu lukwakwayo kubanga obudde butukutte tusigazayo eddakiika ntono nnyo. Omukyala omulala yabuuzizza bbanga ki omukyala w'osobolera okuzza ku mwana kati ebbanga omukyala kw'osobolera okuzza ku mwana kiri relative oba kijja kusinziira ku ggwe ne bbaawo mutegeeraganye mutya abasawo tubadde tugamba oba nze ng'omunandigambye emyaka ena giri gyandibadde nno mu kuba omwana ow'emyaka ena aba asobola okugenda ku ssomero aba asobola okuba nti nno takuwa burden yakuba nti nno breastfeeding ono noono wakusitula aba asobola okwetambuza nga n'ebintu bimu asobola okukola ki okubikola nti baana bwe baspacinga omu asobola okuyamba ku mulala okusinga obbazaala okumu kyono wa mwaka gumu oba gumu kitundu ono omulala wa mwaka omulala simanyi wa myezi gwamba n'obagira bwotyo yes bw'obagira bwotyo gwoyinza okuba okibaze nti bajja kukula lumu okiveemu so kyo kyogambye nti kiri relative engeri gy'otegeeragana n'ebbaawo naye ng'omubiri gwandiwumuddemu wandimaze okuzaala then n'oddamu n'okola ki n'ozaala ng'omubiri guzzeewo kuba ate ne bw'ozaala okumu kiyinza okuyamba nti osobola okuddawo oluvannyuma n'ogamba sigenda kuzaala abamu abakyala bye bakikola naye ng'omubiri gwandibadde guwummulamu awudisenze ng'omukinoomu emyaka ena gyandibadde beta omwana okumuzzaako kuba aba akuze aba takyetaaga kugabirira nnyo nti aba asobola kwetuuza ne yeeriisa n'okweriisa nga bw'olabirira muto munne simanyi oba Shanice Molini nkuze mu kyoyagala okuddamu kuba abantu abamu babuuza ebibuuzo bino ng'alina yekyagala omuddamu ngenda kusemba n'omukyala Evelyn Kajumba abuuza is family planning godly ekyo ekibuuzo kiwanvu naye ngenda kuva waggulu nga nkugamba family planning teri godly that is the fact nja kikulambulira next time nga tukomyewo ku programu eno ey'obulamu si kya bwakatonda kuba olw'ensonga nti family planning eno wetugikozesa tuba tuziyiza omuntu okuzaala of which Bible tekikkiriza so ebintu bino bwe bya family planning tubikozesa nti nno nga ffe ng'abantu tuyagala okumanya abaana b'ogenda okulabirira oba obusobozi bwe buli kugamba n'okubateekateekera obulungi naye nga Bayibuli ina n'omuntu gwe yabonereza omu yayiwasa mukyala wa muganda we naye olw'okuba yali afiiringa guilty amazzi bwe yagayiwanga wabweru ebigambo bye mujja kunsonyiwa nti biyise ku mpewo naye nga Bayibuli bwetyo bwekyogera kyamuviirako Katonda okumunona oba okumutwala n'amujja mu bulamu bw'ensi eno so with that mu ndowooza yange family planning is not godly. Family planning is not godly. Naye tugikozesa olw'ensonga nti tugenda kuzaala muntu weemaleyo kubanga wogamba nti ogenda kuzaala buzaazi osobola okuzaala n'ennabaana ne bagiwunzika naye alese olina munaye okuteekamu kiri relative sijja kwagala kunnyonnyola balala naye kyensobola okunnyonnyola kiri kimu nti no family planning si kya bwakatonda Bayibuli terina bwekyogererako sinakisomako omusumba aliko akiraba osobola okutuwabula n'otugamba nti nno kiri godly naye nga nganze omuntu omu okusinza ku byawandiikibwa byensomyeko si kya bwakatonda Sister Evelyn Kajumba
so n'ebigambo ebyo program eno yo sigenda kweyongerayo nnyo wala ab'oluzungu. Tubadde twogera ku pregnancy. We're talking about the signs of pregnancy. We answered some of these questions. I'll start with you next week. I'll be trying to translate what I talked about, the early signs of pregnancy and what causes miscarriages at an early stage, and is family planning godly, plus when should somebody conceive after giving birth. What duration would somebody take to conceive after giving birth? So with all that said, I want to thank each and everybody who has been watching this program. Thank you for supporting us. Thank you for liking Big God Church. Thank you for liking Big God Church Revival. We are celebrating 6 years in ministry. We thank and bless the name of the Lord, because it has not been by our power or by our might. It has been the grace of God all along. So if you can, keep sending us messages, keep sending in your congratulatory messages, wishing us a happy 6th anniversary. With that, I want the Lord to bless you for me, and have a good night. I've been Chibula Arnold. Stay blessed. Oli mukulaba Big God Telefina eriisa omwoyo, omubiri n'emmeeme yo. Gyekuumireko, Mukama akwomesa. Oli mukulaba Big God Telefina eriisa omwoyo, omubiri n'emmeeme yo. Gyekuumireko, Mukama akwomesa. Oli mukulaba Big God Telefina eriisa omwoyo,